Bien balamusé nechi lamuze chebei. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aïssa basajja nze musajjawo Amis Kigundu eyeddira enkima nga nzaalwa Ajaruna Segawa n'ajat Nakaiza Jalia abe Kalungu Buddu. Aïssa basajja Mama Wechiti wakatikiro abambejja n'abalangira abakungu okuva mu government eya wakati ne government ya Buganda mwenna abali wano olwaleero n'abasaakaate munzikirize for and on behalf of the directors mbalamuse Hana International School somero lyatandika 2003 ngali akabeera okumala kati emyaka egigenda mu 15 era abaana 11 abayitidde mikono gyaffe ate nga bangi bakyajja nenjagala mpolisa omukisa guno nebaze Aïssa Basajja ne maama okusiima ne musalawo ekisaakaate ky'omwaka guno okiteeka ku ssomero lyammwe Anna International School Aïssa Basajja ze musajja okama kwogera Kigundu Amis ndi musajja musuubuzi era nga nkolera emirimu gyange mu kibuga wakati Kampala abasinga ebizimbe byange bimanya mutawaazi ham shopping mall zaali mu kuzimba Nakivubo aga maduuka gonna ge mulabaawo n'ekisaawe ekya wakati ate nga nyina n'ebyenkola bingi ng'ovudde kubikulaakulanya nze ng'omuntu wabula n'ogezaako okulaba nga tukulaakulanya Obuganda ne Uganda yonna okutaaliwe wamu Aïssa Basajja natwala n'obuvunaanyizibwa okuwandiika akatabo Success and Failure Based on Reason and Reality ng'ekigendererwa kyange kyali kugezaako to change the mindset of my fellow Ugandans okulaba nti batandika okulowooza productively okulaba nga tukwataganyiza wamu ng'Abannayuganda okulaba nga tukulaakulanya ensi yaffe okutwaliza ewamu Aïssa Basajja abadde nsabukkirize mu ddakiika entonotono njogereko eri abasaakaate bano nange mbeeyo n'obugambo obutonotono bwe mbawa okusinza ku kinawandiika mu katabo emyaka si miwanvu nnyo nyina emyaka 36 naye erinnya eryange Hamu lyasookayo omuntu mu maaso kuyo emulaba nkoze ki nkoze njagala okutwala omukisa guno okuzaamu abaana bano amaanyi nti kisoboka era kisobokera ddala In life we are born with nothing but life itself. And the old desire, Aïssa Basajja abadde nsaba okkirize if I can address a few issues in English. In life we are born with nothing but life itself. Ekyobugagga ekitandikibwako bwe bulamu Katonda bwatuwa. And in life we all desire to be successful men and women. Ffenna twaliyagadde okutuuka ku buwanguzi. Naye from my own opinion and from a realistic and reasonable point of view ngakatabo kangwe nakatuma the success and failure based on reason and reality life requires of us to take personal responsibility it requires of us to have focus and vision it requires us to have a plan and strategy it requires us to be determined and courageous in all we do It requires us to choose good friends or good company kuba abantu be tutambula nabo bakola ky'amaanyi bulamu bwaffe either otutwala maaso otuzimba oba tuzze emabega ate twetaaga nnyo a good supporting family ye family okubanga etambula naawe mu ebyo ebizibu by'osanze bulamu bwa bulijjo In life there are limited resources to satisfy man needs and limited wants the ability by someone to reason within realistic prevailing circumstances to create a way forward based on realistic principles is the determinant factor of prosperity or failure at the end of that day obwavu n'obugagga butambulira mbongo kasita obwongo bulongooka byokola birongooka
Enjingi zirongoka buli kimu kirongoka. Kasito obwongo bufa buli kimu kifa. Nolwekyo Isa abasajja akatabo kano ke nawandiika ekigendererwa kyange kyali kyakulaba nga we change the mindset of our young generation but also Ugandans at large. Era Isa abasajja nakwanjulidde akatabo kano ali yawo in office n'okatongozerayo bali kusiimo Isa abasajja mbadde nsaba mu butongole oba mu lujjudde kyenneeyamye kantwala omukisa guno okuwa ab'ekisaakaate buli mwana ngenda muwa akatabo ak'obwereere ne NDF n'abagereka Development Foundation maama nsiima nnyo nsiimira ddala naye ngenda giwaayo obutabo 10 era twazze nabo n'obwakabaka bwa Buganda ngenda bawaayo obutabo 10 ayi Ssaabasajja. Era Ayi Ssaabasajja nze mu ndowooza yange which is a personal opinion era nakiddiringana mu katabo kano what I've given here is a personal opinion which may it be a fact or not depending on the reasoning capacity of the reader. Kuba ndi musajja era nasoma ndi looya naye nga nja kukubiriza abaana bano bateekemu obudde with an open mind basoma akatabo kano kuba nze niwe nkwata biliyoni n'enjikuwa nga sikuwadde magezi gagikolesa ninganga abayozeza n'ennyanika mu ttaka. Omuntu akuwadde amagezi aba akuwadde ekyokulwanyisa okweŋŋanga ensi eno ekisingirayo ddala ekyentikko. Abantu abasinga nga njogerera abasaakaate bano tukoma ku kulowooza ne tutateekamu kufumiitiriza which is thinking and reasoning. Okulowooza is a thought. Okufumiitiriza it is a critical analysis into the prevailing circumstances around you before you make a decision which will either lead you to actual prosperity or failure at the end of that day. Abantu abasiga bagamba nti amu yakolesa sente za government kantu ala kisakano ubagamba zisina sente ya government wadde nemu wabulango beredde ebintu wano bamanga bino byemba wadde ebintu siza wedi era atwala omukisa kuno Ayi Ssaabasajja okwebaza gavumenti ya Buganda ne gavumenti ya wakati abasobodde okuteerawo embeera abavubuka abatonga ffe kuba kyenkana azaalibwa ku mulembe guno nkulidde ku mulembe guno nkoledde ku mulembe guno ate nga gawalidde kuki ku mulembe guno we maasobodde okikola nammwe abasaakaate abali wano leero nsuubira kisoboka ebyo ebigambo byange fwano behalf of directors mwebale nnyo mwebale kujja mulangira tweyanziza nnyo tweyanziza.